Andi ku lifestyle mujeba le nyo kubanga je mukwasaganya nyongero babuza ako muri mutyabule mu joli nyongero batumira ko babuziza ako buri kisi abera ku lifestyle munsi yo nawo oli ngola ba lifestyle kula chamanyi nyo katukirire omusajja omuyimbi arabiko kubanga yaini motoke singo kubeye bay mu East Africa sina chindi mu Africa kati yega se kwa baba singe motoke ze bay nga muyimbi ye mukuru amanyikidwa nga Diamond Platinum eno muri mukaba lockdown mukaba bwavu ba Diamond bali mugula nzurusi Diamond Platinum yatumize gari yatumia in fact kati yatuuse yatumye gari emanyikidwa nga Rolls Royce jola bake ya black eyo Rolls Royce yajitumia naje gulira naje tera wali Rolls Royce eyo muno mu Uganda donna sando za jina ane eskembuka bwemba si mistake na babiri bazina kati no mukuru mu bayimbi ba East Africa yani ba yemimba so jigula Rolls Royce wakati wa milioni 8 ne milioni 9 okusinzira ne ku musoro gwe mukisasolira munsi ya mu bogendo jitwala ze gujigweramu wakati wa 8 no 9 ngambo obukadde ebe kunukiriza kaumbi ya black elinga musota jola bakeyo ye motoka je yegulide ono alwo yokonga ya chawaga ne mukyala agamba sijja ku erumya nako ene system emazamu kaye yagale era bwatyo nasalawo nga ye Diamond Platinum yagale ni yetu mizaye nzurusi. Ono Diamond, wagule moto kangeno, toiza kucheo unyanyo. Because ye muyimbi, asinga edo gaga mu East Africa. Azito wabu umbia chitone nyo butano. 5 billion mbukaga kwa kulachi. Bwalina, ahine mbukaga binji nyo. E Tanzania biyakoze, akume vule bie bay, afuna sende mpiti nyo jayi mbide bwiliwe guanga. Chano zezo kula, biko gamba, obulamu bwebo na sente azifunye, music industry. Eranga mugagga nga bw'okiwulira so bw'akwata akasente obukadde 9 n'atumya Rolls Royce n'agiteeka wali muganda wange tokito tobako n'okwebuuza kwebuuzamu emmotoka gyaguze ya bbeeyi tegulika buli muntu ekika kya Rolls Royce yalabiddwako mu Tanzania ng'eyitaayita era ng'agitaddeko personalized number plate ekigambo kiri Platinum era bwatyo yeegasseeko tayita endala bulijjo yeeyita Simba yaki oba Simba ya Tanzania oba Simba ya Ngoma kati yekyusiza title yeeyita The Rolls Royce Artist of Africa. Nonye omulala jino mungame ito nukundi ajina. Nga si Diamond. Ndiyo yo mkuru siyo. Senta azikoze. Bwato nabanga. Tukono kuja kono niko designer. Iza bachara. Jako miyoko bane sente. Noko agara bachara. At the same time. Noko ya gara. Tafayo. Ugoogenda. Ugoogenda. Omuchara no tanasha ya mu. Noba ako juzi. Yatuga mechibia. Mwachimu life continues. Kwa onze wanangi. Wachimala. Nzewa so Emmanuel. Webali nyoko bango tukubeta.